Jebaleko mukwano. Njebale emirimu. Okuzimba kwebale. Ng'onyumye. Lwaki tozannyirako mu kasenyu ako? Ezo ziri mmotoka mmeka? Ebulayo nga mmeka? Ogenda zimba otandika obbeera eno? Owase n'okuwasa? Nze mpase? Z'omukyala mpase? Anti woba ozimba ennyumba oba ofise landiroodi. Tomanyi nannyini nnyumba ya Export TV to the world. Omutima gw'obudde bwakyeya teri yadde tondo lya mukwano likulukuta kibuga kyo teriyo bwenkeneka simalo n'obubozi bwo byagenzerwa ekisa n'omukwano byo byekwesewa budde bwakafyuwo banze yadireyinga soogera binyate ne biyitira tekibanga mweyisa mutyo wabambejja wakuma n'ettabaza kati ezikidde ensulo y'omukwano ezibikidde twali n'omukwano mungi nnyo naye ebirungo mu mmere wakendeeza saba oziba ebituli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu ngweziba shiba zibaye saba oziba ebituli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu kulope mu bapatiro bankutwale ku ndagu birowoozo bajjaye wange wasiba ngugu kunakuna ng'omukadde n'olukunjaguma kalwalaza fumbe balugu ontabula obwongo mazzi mu kutu nsobere wuweeyo mutumbi ng'omukukutu. Why do me that when you know everything that I love you, mama? Nkwaso mutima take control left and right nakupenda sana. Kulaba mu biroto sibakunde kungana enywera katonto eno wakuma moto tafu yenzinya loketo na sikonto Why do me that? Why you do me that thing? Why you do me that thing? Sabozi baby tuli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu ngweziba shiba zibaye sabozi baby tuli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu sabozi baby tuli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu ngweziba shiba zibaye sabozi baby tuli byonkubamu ngweziba shiba zibaye toganya amaziga kumpitamu Respect, Nicky Watts, must blow.
wakati awo oba ye wa mulala kukino anti wano weeyita kyemmanyi sobola oyiwa wansi waayo subscribing, commenting, sharing. Tuli ku port ya King Shiba bali kuyiwa material olunaku olwaleero. Nagambye nze Omwana Soda Export TV Nyambo subscribing enamba yaffe mu comment section mweri osobola okubeera nayo n'olaba nga twasaganya obulamu material batandise okumuyiwa olunaku lwaleero. Port ya King Shiba twagala mansion. Njola bili okuva 10 wakaayo bona we bategeredde kati kano kakulipo temukakwata alagwati ikisawo Tambulamu. Praise be to the might. Verse Pro on the beat. Omwana Soda. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Mukama nze bwe mmazize woli, subira ebizibu byange okugwawo, n'olwekyo kyemmasanyuka nnyo nnyini, mutima gwange n'emmeeme yange obulamu buva woli, essente ziva woli, obugagga buva woli, o Katonda wange oli w'amaanyi. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Mukama nze byankoledde bingi nnyo, era byankoledde byatendo, no worry sinina nze kyentya nze, bwabanga ayita. Njebaleko mukwano, njebala emirimu, okuzimba kwebale ng'onyumye. Lwaki tozannyirako mu kasenyu ako? Ezo ziri mmotoka mmeka? Ebulayo nga mmeka? Ogenda zimba otandika obbeera eno owase n'okuwasa. Nze mpase. Nze omukyala mpase. Anti woba ozimbye ennyumba oba ofise landiroodi.
Tomanyi nanyini nyumba ya Shiba. Shiba. Gutomanyi nanyini nyumba ya banyi. Shiba. Tomanyi nanyini nyumba ya bawasizza. Wasali mukunja. Kalo gya wasansa. Shiba ogenda bbeere eno onveeko nzirukeko. Otandika bbeere eno olye ne buffene nga tompaako. Nkulabye luli mu mmotoka nga sebonyize n'engombe. Ani akulaze engombe wewe? Akagombe Jesse kabadde nkanyize sigenderedde. Bali naye kawo ne bagamba nini yali watu yeyongerayo. Nange ntya simanyi geyinza okwetwala mu maaso. Ne bagamba mbu abagamba mwangu obudde bugenda. Towulidde ng'oli omusajja agamba nti omugagga abagambe mwanguweko obudde bugenda. Ogedde. Olina okuwasa ssebo. Okuwasa nampasa. Ojja kuwasa nze oba wasa mukunje. Ate omukazi awasa. Landlord. Teno eri eyagala. Oli bulala nabadda. Oshanana baba nabadda. Oshanana. Naye webaze ku tiimu King Shiba eri wano enkubira amasimu eŋŋamba bannange. King Shiba Katonda nga amwagadde. Akube ekifaananyi kibaweereze. Sembera neno mu maaso. Gavi wamuuko. Mwebanye okukozesa ebyogazi wa bannange. Soko gyogaziwe. Ofaananira Mositiyo. Zemba njagala kutuyana kwange mpyale gaziwe ntuyozikumu. Jango gaziwe. Awo mugagga. Smile. Oluvubuka olugendo ofumbirwa King Shiba. Ali mukunja golina kaza mugongo. Sorafuka Landlord nga sinnabatta. Kisewo. Nina bloka walijikunda kachingana wilbaro paka waliwo. Atomwe munene. Naye wa bloka nga yase ngo wa bloka yakuliddeko omulimu Eric. Is it Eric Edison? Nate. Kusesheba abaguza be. Otuguza meka bloka yo. Nenyaje baguza etumu kyenda. Nate ma transport goteka mwere agenda okuveri aba yawukanamu. Wabashagera. Praise be to the mighty. Verse broke on the beat. Omwana soda. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kubawoli. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kubawoli. Mukamanze bwe mmazize woli, subire bizibu byango kugwawo, n'olwekyo temmasanyuka nnyonnyini. Mutima gwange n'emmeeme yange obulamu buva woli, essente ziva woli, obugagga buva woli, o Katonda wange oli w'amaanyi. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Zijangane wana, zijangane sunga, zijangane swanta, kubanga subilo kuva woli. Mukama nze byankoledde bingi nnyo, era byankoledde byatendo. Don't worry, sinina nze kyentya nze, bw'abanga ayita wamu nange. Embeera zonna zonna eza sitaani, obwava endwadde kwosa n'olemererwa, tebinkanga tebintiisa, kubanga nze gwe nsinza w'amaanyi. Ensi yonna evunname waali, esinze etende
olw'ebirungi byakoledde abantu be. Osana nange nzijanga ne wana, nzijanga ne sunga, nzijanga ne swanta, kubanga suubira okuva oli. Nzijanga ne wana, nzijanga ne sunga, nzijanga ne swanta, kubanga suubira okuva oli. Wenna beranga, wenna beranga, wenna beranga, wenna beranga, wenna beranga, wenna beranga, wenna. Export TV to the world.